Pastor wange. Wanje. Pastor nkwagala nnyo. Nange nkwagala. Sina kye nali nkuwadde. Naye mu butuufu nkwagala bambi. Nze asinga. Pastor nkwebaza. Najja wano Pastor nga noonya omwana. Pastor n'ogamba timugende simanyi mugende buli mwaka Mukama akole ki abawa abalongo. Mukama Pastor nga bwe wakyogera nga leero nali manya ti bengende enkera luba lubuto. Kati bwagenda enkera. Pastor nalinda ndaba olubuto tirulabika. Nindinda ndaba olubuto tirulabika. Ningamba ayi Mukama Katonda. Pastor yagambye genda ofune olubuto genda buli mwaka ozaale naye Mukama emyezi nga giyitawo nga sifunye olubuto. Pastor omusajja n'asooka bambi niyekyangamu. Nangamba naye kati omanyi mukyala buli sente yange yonna y'omanyi gy'olidde gimbalire bulungi ogimbalire oginteere wano okwate obubwo ogende. Ningamba Mukama ningamba Katonda wayiga gwatema ekubo Mukama nyamba. Sirina wadde n'ekikumi wadde omutwalo nazibala kubanga mu butuufu sente z'oba olidde tosobola zisasula musajja. Ningamba si mu butuufu oba nzitabigwe weesasule naye nga sirina kikumi kyenina. Nagamba oba tolina sente zange ojja kutuula wano. Ningamba kale kantuule. Ntandika kusaba ninsaba ningamba kambe mugumu. Pastor ninkomawo n'ogamba ngende ngula akatebe wayite ennaku 2 ninkaleeta nakatulamu omulundi ogwo gumu kali eri mabega. Kati Pastor nali ndi awo amagi ge watuwa ge twalya bwe nalye amagi ago bwe natuuka waka nasulanga bweru buli dakika mbiro. Ningamba nga mpulira ngwerera Pastor era nkoze Pastor Wanje nampeddewo mbiro ningamba zino mbiro ezitayimirira kiki. Nali ndi awo enkeera nindaba omukyala yali wa lubuto ng'ayiseewo. Ninzijjukira Pastor Jengo yagamba buli muntu yenna ali mu kifo kino ng'olina ky'osabira nga kyagaana njagala omwaka guno njagala Katonda kusuleko nga surprise. Kati yagamba ng'okwata lugalo bwe ruti nayimirira mu ddirisa bulungi nintulira omukyala w'olubuto ng'ayitawo bw'oti. Ningamba Mukama Pastor Jengo yagambye bw'olaba ekintu kyeweegomba kisongeko busonzi. Ninsonga mu mukazi n'akyuka n'antunuulira nimbanga atalaba. Ningamba ekyo nkitute. Pastor okuva olwo nasonga omukazi bwe nti January mbadde ndi bwansi. January yona negwako nga ndi mulwadde nga ndi n'embiro zange ezo. January namba Pastor ninjimala ninkwata omwezi ogwokubiri era mbiro. Pastor nimpulanga mu butuufu nga sirya naye kyali kinyamba amazzi go nanywanga n'emicungwa nganywa. Nali ndi awo omwezi gwokubiri nigutuuka wakati ninda Pastor Jengo ngaze nga ngamba kimanyi olina olubuto. Ningamba banange tekisoboka mu kirooto yali yakafuluma nga naawe ojja n'ogamba mwana wange okimanyi naawe olina olubuto. Ningamba banaye tekisoboka. Kati ningamba Mukama kandinde guno ogugweko. Omanyi kye nakola olubuto nalaba ng'olubuto lunzita embiro zinzise nzija ningula kanikiresa k'omu bulago ninkateekamu akaguha ninkasiba mu lubuto. Ningamba Katonda wahiga kankwate nikiresa enebeere muno mu kiwato era mweri kufa bwe nagisibamu muno yino nawano olubuto embiro nizirekeraawo Pastor. Naye Pastor olwokubiri era leero si lwakutaano olwokubiri nga ngenda mu lwaliro. Ningamba kuva January sirabanga nsonga olwokubiri guweddeko sirabanga nsonga zange. N'ogenda mu lwaliro. Iye omusawo n'agamba Wanji oli mulamu. Nimugamba ndi mulamu. Osesema sisesema amazima okumenya yali surprise saasesema wabula mbiro zokka. Otyo nakebera. Ningamba sisobola okufuna olubuto nga sisesemangako embuto abantu basesema. Nimbulira omusawo n'agamba badde osesema. Ningamba nedda just mbiro naye nga amazzi gokka ge gahiza pyu.
ningamba katonda wange omusawo n'agamba ngende mangi nkutwale akabaketi nintuula nga naye mpulira okukankana kungi nintuula omusiro tigujja ninekaza omusiro tigujja ningamba musawo sooka oveeho osanga gunajja ninsiramu nintuula omusiro tigujja ninkola omusiro pasita omusiro nibujja buti nibwe buti nakwatira akakopo nimbika bweti ninga akamutwale nga bukyabuguma olusanga be bunanyogoka ajagamba ddamu oyiwemu obulala ninziruka nintula akatebe ningamba katonda wayiga nga bwoli w'amanyi nga bwotaswaza okoze ebyamagero nga mbiraba eno 20 pasita yagamba guno omwaka gwaffe njagala oswaze buli mulabe yena yansekerera pasita abantu baseka abantu boogera omuntu ayinza kukeerako n'akusulako n'akulirako naye n'akukeerako naye mama baana mwe mbabulira abapya nga tonafuna akuseka nga tonafuna akusoomozebwa nga tonafuna abakulinyira katonda ajja kulwawo okukolera otutta omusulo pasita ntuta omusulo ntuta omusulo pasita mukwano tuta omusulo omusawo n'agamba tuulaawo nintuula nga mpulira wano ningamba katonda wayiga ndi mugumu obuwunikire seri muno mu lubuto ningamba pasita wayiga nkwina wano yesu wayiga nkwina omanyi jengo yagamba tugambange katonda wo mu kifo kino nenze yesu wayiga kyekiri mu mutwe era gwe ngamba yesu wayiga ningamba mukama katonda kati obwo omusulo omusawo n'agamba bannange ogenda kusembera wano olabe ningamba musawo sirina gajja wabula nyambe ebivuddemu byonna bimbuulire nangamba no nawe weetaaga kwerabirako nimugamba mazima mbuulire ekivaayo nangamba olaba wano bekalaga kamu oba tolina bekalaga bubiri oba olina nagenda kutunula ningamba musawo tikisoboka ndagako ndabe nagamba olina ningamba nedda sibitegera bulungi ningamba musawo wangi nagamba olina ningamba kanga ndabe ningamba pastor mu kiriniki omusawo yatya n'okutya n'intane agamba katonda wayiga banange sikulabangako banange oli w'amaanyi nzaani gosumulula nzaani banange nzaani pastor nava mu mulyango gwa kiriniki nintuuka waka gyensula nga nebaza bwebazi mukama omukazi n'akyuka n'agamba ono yagudde eddalu ninkyuka nimugamba sinagwa ddalu singa omanyi mukama kyankoledde waalibadde naawe okikiriza kyenjogera pasita nava wali ku kolansi ku lwaliro nintuuka gyensula nga nebaza katonda wo mu kifo kati oli lubuto pasita nempapula nzeerabiti okumanya bannange essanyu lyansukako akantu bakakebero lwokubiri leero si lwakutaano era nakatereka nempapula nintereka ningamba mukama omwami najja nimugamba surprise nagamba tekikigwe ng'oseka ng'oli musanyufu nnyo nimulaga nagamba wowowowo nagamba laba yesu wahiga laba nga lwaswaza abalabe bo ningamba mwami wange ekyo kyo nagamba Sharoni yimbirayo yesu akayimba You sing a song for Jesus. pastor banange kati mwalira myezi egi ebiri nenjagala katonda wawono nga bwe yakikoze kinywere pastor oba kayimba kimukama mukama katonda kayimba ki